Bange mufira mu nyumba. Iye. Chichi. Mama yatusura ne tata na tusura. Kadi mubera omutya. Tubera ofeka za sakane tulia. Banaki. Ate invunza. Ebyo mvunza biche ebyo. Invunza. Nengalo kanda bengalo. Muveyo tulabe wano. Muli mu nyumba muveyo. Musulawa. Munene. Muje tulabe. Kanda bengalo. Ibanange bana Uganda kye kiri munsi. Kanda begwe ja tulabe mulenzi. Gwani amanyago. Amanyago bamtasemirira. Ate bano banange bana Uganda tuyamba abaana bano babasula mu nyumba bamaze banga ki bazadde bamwe bamaze myezi mukaaga kanda bengalo gwe mulenzi ya rabbi mungu ya Allah na Uganda tuyambe tuyamba abaana bano banange tunkubiza mama fina yonna gy'oli oba mukulembeze obaani abaka ba parliament oba banadini laba abana bafira munyu laba ebigere musoma tebasoma na bano benyini omusingi gwencha banange tunkubiriza bana Uganda buli alabaka video kano buli akalaba akaweereza omulala tuyambe n'omukulu yenyini nyini tebalina kye balya ono omukulu yasakira abato Nale nagenda obasakira otya ogenda n'olima n'oleta emirofumbire bano laba enviri banange musula wandagako we musula ndabe yabasula mu nyumba batala babasula mu nyumba ne bagenda laba obusefuliya laba enyumba bwefaanana banange Nkubiriza bana Uganda fena tuyambe n'embeera bonuli ono omwana omazima genyine nnyini nga tusi tuli abasinga muli Kampala muli olunda embwa bunaku ng'erya omutwalo gw'ensimbi nabaye engalo bonna zigenda nakutukako nvunza nkubiriza bana Uganda fena tukubize tuyambe abaana bano buli omu ayina kyasobodde buli omu obaki nsaba amagezi gonna oba olina gy'oyinza okuyita oba osobola okunkubira ku ssimu ojja kukuba ku ssimu gwe n'obuyambi bwonna bwonna tuyambe abaana bano ennamba eri 07-06-9-5-79 njiddamu 07-06-9-5-79 saba tuyambe abaana bano baabasuulawo kitaabwe ne nnyaabwe ono omukulu asaka anaitya abana abaana abate ekyokulya banange tukase katonda adizaawo yayambye oba munaddiini mama fina yonna gy'oli oba mukulembeze oba munaddiini tuyambe abaana bano nange embeera gye mbasanzeemu amazima nange mpulira amaziga gakola gati nze gampitamu bali bubi ebigere bigera nakutukako